kino ekiseera kye tuli mu kizibu kyaggwanga muje. Omanye embeera egenda abantu ne babanyiga mpola ne babanyiga naye nga babatwaliriza ne babanyiga paka okuba nti nno temukyalina bwannannyini mu ggwanga. Omanye okujerega okwatuuseewo gwe archbishop gwani gwe omukulu w'ekika gwani kati bwe babuuliza omukulu w'ekika gwani kati gwe Nabiirah gwe Ssegirinya gwani kati nze ndowooza gwanga mujje teyeetaaga bugombe. Gwanga mujje atandikira muffe woli w'otandikira. Mumanyi bulungi nti tubadde twawumuza struggle. Mujjukira bi walk to work twakola tutya naye walk to work yali teyina mulamwa gutukwata mu busomyo. Naye kati omulamu oguliwo bajjajjaffe abakulu b'ebika mumanyi nti Obuganda eyo yensibuko yokka. Mumanyi bulungi nti yensibuko Obuganda kye butegeeza. Kati nze nga omukyala bwe sivaayo ne neesiba ne nywera ne ŋŋamba nti Obuganda kati embeera gye tutandise eno nze ŋŋamba tuba tetulina kyakola tuveeyo ng'entandikwa. Abantu bajja kumanya nti nno tuvuddeyo eggwanga lino tulyetaaga. Eggwanga lino tulyetaaga. Obuganda buli under attack. To be under attack olutayina kujjayo nti nno asoose kujjamu liiso naye kyenkana baatugyemu eriiso okwata ku jjajja omukulu wa bakulu b'ebika. Banaye Abaganda kiki tulimanya ddi nti kati kyekiseera tewajja kubaawo efirimbi baadukifuuyidde ne batugamba mwe temulina mulamwa ate mwe baani omukulu w'ekika yaani. Omuntu bw'abuuza omukulu w'ekika yaani gwali eyo alanya olanya biki ekitegeeza gwe bakudiliitinze bakusiimuddewo. Ffe tetulinda bantu bangi. Nze naturale ndwawo naye omulamwa bwe gutuuka nvaayo ne neesiba makazi. Era kati tugende nga bwe tugamba nti wano waffe kuno kwaffe ate tewali agenda tugamba. Mwenna abali eyo abavubuka bakyala bannange kyekiseera amanaffe tugenda balekera ki kye tugenda okugamba nti twaliwo nti mwakolawo ki nti mwatunula butunuzi ng'abantu bajooga. Kyekiseera ejjoogo likome. Kyekiseera ejjoogo likome. Citizenship is a natural gift given by God. Your status as a citizen of any country, as a Ugandan, I think culture is the cornerstone of who we are as a people. But as we speak, our culture is under attack. Our religious institutions are under attack. Our figures, public, community leaders are under attack. So it's time for us to get up and claim our citizenship and claim our country. No one will give it to us on a silver plate. So when we are under attack, we should get up as women, as youth, as men, as elders to say enough is enough. When you sit back, even your home will be taken away from you. When you say you are safe, you are not safe when everybody is not safe. So the time is now. We've had struggles before, but this is a struggle that is close to our hearts. This is a struggle that is in our blood. Our culture cannot be attacked. Our elders cannot be abused. And then we say it is okay. Whatever it is, we are leaders, and as leaders, we don't wait for others. As leaders, you take the lead. So we are taking the lead to show our discontent, our anger, our frustration, our agitation, that some individuals, a few individuals who are taking our country for granted, stop.
olunaku olwaleero tulaga obutali bumativu bwaffe ku jjoogo eryakoleddwa ku Buganda, ku jjoogo eryakoleddwa ku balyoyi b'emyoyo, n'olaba Bishop Omulamba ng'akubwa, n'olaba jjajja Omulamba ng'akubwa. Ekintu ekyo tukivumira nekuvumira yenna, era nga mu kino ekintu leero twajjeemu ebyobufuzi, era ndoza mulengera tugenda tetwamba enkofiira ze mutumanyiddemu twazeeyambudde ne tugamba nti tuli mu kifaananyi ekyokugamba nti tulaga obutali mativu bwaffe ku jjoogo eritandise okukolebwa poliisi, because mwalaba ekyagwa ku Lwenzururu Kingdom. Olwokuba nti tetwavaayo nnyo kati batandise okugenda nga balumba zi kingdoms, batandise ogenda kulaba nga bakubaseka muzaata emiggo, ogenda kulaba nga balumba buli mulyoyi wa myoyo, bamukuba emiggo, bamukuba ettiya gaasi, n'oddira abasajja abataka abazeeyi n'obakuba ttiya gaasi, n'ogenda nti ffe tugenda kusirika, n'ogenda nti ffe tugenda tutunda butunuzi. Tusazeewo olunaku olwaleero tutwale petitioni yaffe Emmengo, era gye tulaga tugikwase Katikkiro wa Buganda, ekirungi tuli ku appointment, tumugende nti munnange mubeeko nammwe kye mwogerawo nga eggwanga lityoboolwa. Olwaleero balumbye cultural institutions, enkya bagenda kulumba omulala, luli balumba omulala. Kyova lino twagambye it's a collective effort. Bwe bakwata ku Busoga Kingdom nga tugenda, bwe bakwata ku Lwenzururu Kingdom nga tugenda, bwe bakwata ku Toro Kingdom nga tugenda, bwe bakwata ku Kingdom yonna nga tugenda, nga tujjamu ebyobufuzi, because this is a collective effort. It's a trying moment mu kaseera kano, embeera gye tulimu si nnyangu. That's why tusazeewo ne Road Mayor to be Honorable Nabiirah n'abalala bannaffe bwe bavudde ebitundu ebyenjawulo twolekere, era tumanyi nti poliisi egenda tuwerekera buwerekezi, because kino nakyo kigikwatako. Poliisi bwebanga eyagala okwetaba mu kino bambale ekkanzu, dress code twagambye ekkanzu. Omusirikale n'atayambadde ekkanzu tatwetabaamu, yambala ekkanzu bwobanga naawe oba gomesa omusirikale omukyala bwobanga naawe wakanya ekyakoleddwa ku Buganda Kingdom, ekyakoleddwa ku bannaddiini okubeera nga batyoboddwa. Olwekyo kati twolekedde ekitiibwa kya Buganda kyavaana naffe tukikuumenga, twesimyeyo olwa Buganda yaffe. Ekitiibwa kya Buganda kyavaana naffe tukikuumenga. Ekitiibwa kya Buganda kyavaana naffe tukikuumenga. Twesimyenyo olwa Buganda yaffe. Ekitiibwa kya Buganda Tiimu ng'ekulembeddwamu omukyala omubaka wa Kampala Honorable Nabiirah Nagayi Ssempala enkya ya leero
road councillor Ssegirinya Muhammad omukwaba bavuganya ensonga ya Kawempe North ate nga Nabiirah avuganya ku bwa road mayor w'ekibuga Kampala sako n'abantu abalala baga nti bannanga ensonga zino si za byabufuzi ensonga za cultural institutions tulina okuba nga tukwatiramu okulaba ntununula ensonga z'obuwangwa boolekera Buganda batwala ekiwandiiko kyabwe mu bigambo byo mukyala Nabiirah agambye nti nze siteera kuvaayo siteera kulabika mu bintu bino agambye ebingi babirwanya okuli walk to work saako n'ebirala naye ensonga ezibadde za byabufuzi eno ya ku mutima eno ensonga ebakwatako nnyo agambye ekiba kibe oluno bakwambaligana n'omuntu yenna anaabanga ayimiridde mu kkubo lyabwe omukyala Nabiirah Nagayi Ssempala avuganya ku bwa road mayor w'ekibuga Kampala ate nga ye mubaka omukyala wa Kampala jjukira nti gurupu ya SOC yaddeko ebiddwa mu meeya wa Kawempe era abo poliisi bakwatidde wali ewandegeya e batyo nabo bano basimbudde boolekera Bulange Mmengo okwongera okutegeeza omutanda tebannange nga tulumbiddwa nga tujogeddwa ng'ekigambo kya Saarangeera Sirikwago ajjukira nti gye buvuddeko Robert Kyagulanyi Ssentamu vaayo n'ategeeza nti olutalo olulimu abakyala lutera kubeera lw'amaanyi era yavaayo n'abakakasa nti nga bannakibuga balina okuba nga batunula nnyo eriisa ejjogi abakyala kasita beekwatiramu ekintu kiba kituuse ku nnyooge bw'atyo Nabiirah akutemu omulango ogwo bw'atyo n'akulembera ekibinja ekyo ekyerekedde wali Bengo ebigambo bya Ssegirinya Muhammad aga nti kino tebakirimu babiri basatu bana oba Kawempe yokka wabula akwadde kukanya kw'abakulembeze ab'enjawulo mu Buganda ababaka saako n'abakulembeze b'amadiini kula nti olwaleero bonna boolekera Emmengo balabe nti ensonga etambula bulungi embeera eyo Ssegirinya Muhammad wamu ne ttiimu endala nga bali wamu n'omubaka wa Kampala omukyala Nabiirah Nagayi Ssempala bwatyo boolekera Emmengo tumanyiwa bano bo banaawaguza batuuke oba nabo banaasalibwako ng'abo twalabye wali gurupu eyasose embeera ekugenda TV Koli live on Career tukuweereza nsonda ku nsonda olunaku olwaleero ekamwokya endowooza nammwe abali ku nsonga eyo mugiraba n'ebitundu ebirala bingi nnyo olunaku olwaleero Geto TV twakuga nti amaanyi ago ge mututeekamu mwe bakama baffe yembeera eyo gyolaba essaawa eno nti naffe tufuna obuvumu okuweereza ensi yaffe awatali kutiiririra nsi yaffe batutuusa amawulire eri abo abeetaaga okumanya ebigenda mu maaso kyenga bwe twakugamba bannabyabufuzi buli ajja ensonga z'eddiini cultural issues twakugamba tetwesibira ludda lumu lwaleero tuli ku nsonga y'obuwangwa tuli ku nsonga y'obuwangwa tuli ku nsonga y'obuwangwa olunaku olwaleero nsonga ya buwangwa bino si bya bufuzi kyova olaba nti bagambye nti ekiba kibe ekigambo kiri free Buganda free Buganda free Buganda kusinziira ku mwami Ssegirinya agambye nti bwekyo kyatandika bitundu by'ekasese badakitwala nga ekyo ekyenkizo olupakana nga olw'enziro oluguddemu nawe kale bagamba tebagenda kusirika embeera eyo bazzukulu bakayiira ku lunaku olw'omukaaga bakigwako kusinziira ku mwogezi wa poliisi eggwanga lyattu Uganda Fred Nangaga nti omuka gulina engeri gye gwewungulamu
ne guyingirira church saako n'abakulu b'ebika. Omuntu y'omu yatugamba nti drone eyalabikako maka g'omubaka wa Kyaddondo East Agglomerated Centre mu aka Bobi Wine yali munyenye. Kale poliisi ate omuka guno tebagugamba kugenda mu banaddiini wabula gwewungula bwewunguzi egulyoka gwolekera wajjajjaffe Gajule Kayira. Batambula boolekera wali Emmengo, batambula boolekera wali Emmengo. Lunaku lwa leero Uganda wano ne bw'oba osabye olukusa okukola procession, poliisi tetera kubikiririzaamu newankubadde bannabyabufuzi abalwanyizi b'eddembe ly'obuntu baze babivumirira, naye bakiremerako nnyo nga nti poliisi yo ebiputaputa bulala ekitera okujja abantu mu mbeera nebigenda mu maaso Human Rights Commission zeefulumya ripooti ku ddembe ly'obuntu era nga poliisi eri empanga mu kino. Tumanyi oba poliisi enekkiriza abakulu bano okutambula olunaku olwaleero nga bwe nakugambye mu kusooka ttiimu eyabadde ekulembeddwamu DPS Wandegeya Fande Senatula yazinzeeko meeya w'Ekawempe Serunjogi ne ttiimu y'abalala abantu ne babatwala wali Wandegeya, naye bano basimbudde mu maloboozi ag'okukola ebyennyimba ezisuuta Buganda saako n'Omutanda. Ssaabasajja Kabaka wa Buganda embeera eyo ettiimu era ebaddemu abasajja abakyala, poliisi bwebadde ekwata abakyala ebakutteeko. Eno ttiimu komanda mukyala irimu mu mukyala Nabiirah Nagayi Ssempala omugalo wa meeya w'ekibuga Kampala aganta ekimala bino si byabakyala si byabasajja bokka wabula tulina okukolera wamu.
Y'olunaku olwaleero omubaka wa Kampala Honorable Nabiirah Nagayi Ssempala ate nga yeegwanyiza ekifo ky'obwa Lord Mayor mu kibuga Kampala. Bw'atyo akulembeddemu ttiimu boolekera Mmengo bagamba ekimala kimala nga tujoogeddwa nga tuyisiddwamu amaaso nga batusibye nga batukubye ku bintu ebitali byaffe n'ebyaffe ebigambo bya mukyala Nagayi Ssempala bagamba ku luno ekimala kimala. Geto TV weeri okuweereza buli kimu. Dina. No, bakonektinze ko muntu mulala kwanza na group endala. Bera ko kankwe namba. Tuvako. Oye. Wakuzira omusango zero. Oye Jogo. Free Buganda. Free Buganda. Wakuzira omusango zero mukaga. Free Buganda. Omusango mutano. Oye Jogo. Kyenda mu bbiri zero. Oye Jogo. Oye Jogo. Oye Jogo. Oye Jogo. Oye Jogo. Chimala chimala. Oye Jogo. Chimala chimala. Oye Jogo. Chimala chimala. Oye Jogo. Oye Jogo. Uganda. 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 Free Buganda. Free Buganda, tukoye Jogo. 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 Tukoye Tukoye Jogo. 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 Tukoye Jogo.
tukoye jogo, tukoye jogo, chimala chimala, tukoye jogo, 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 tukoye jogo. Chimala chimala. Enough is enough. Chimala chimala. Polisi tukoye jogo. Tukoye jogo. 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 Polisi tukoye jogo. Chimala chimala. Tukoye jogo. Uganda. Tukoye jogo. Free Uganda. Tukoye jogo. Free Uganda. Free Uganda. Tukoye jogo. Free Uganda and Uganda. Tukoye jogo. Free Uganda and Uganda. Tukoye jogo. Free Uganda and Uganda. Jogo. Free Uganda and Uganda. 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 Tukoye jogo. Free Uganda and Uganda. Tukoye jogo. Free Uganda and Police Uganda. tukoye jogo. Free Uganda. Tukoye jogo. Free Uganda. Police tukoye jogo. Free Uganda. Tukoye Free jogo. Uganda and Uganda. Police tukoye Free jogo. Uganda and Uganda. Free Uganda and Uganda. Tukoye jogo. Tukoye jogo. Tukoye jogo. Tukoye jogo. And Uganda. Tukoye jogo. Chimala chimala. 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 Wesimye nnyo. Wesimye nnyo kuba Buganda yaffe. Ekitiibwa kya Buganda kyafa yaffe tukikuumenga. Wesimye nnyo kuba Buganda yaffe. Ekitiibwa kya Buganda kyafa yaffe tukikuumenga. Wesimye nnyo kuba Buganda Tukoye jogo. ekitiibwa kya Buganda kyafa tukikuumenga. Wesimye nnyo. Ekitiibwa kya Buganda kyafa tukikuumenga. Wesimye nnyo olwa Buganda yaffe. Ekitiibwa kya Buganda kyafa naffe tukikuumenga. Wesimye nnyo olwa Buganda yaffe. Kwando yishinga. Tukoye jogo. N'abalema tuvuddemu tukoye ejjoogo. Muwulira. Tukoye ejjoogo. Tukoye ejjoogo. E Buganda tukoye ejjoogo. Bannayuganda tukoye ejjoogo. Eyo kadoga akaja kuba amatu kakuba polisi. Tukoye ejjoogo. Tukoye ejjoogo. Tukoye ejjoogo. Tukoye ejjoogo.